ko bakoze runo Cathedral Road nebera yo olwa chikawula nebera yo olwena mengo nebera ko Jita Road nebera ne chetugama anti church kolebwa sente zisa sibwa na ye church iri ku ground sente omwe omusoro tegenda genda toge so nenkola buli omugwe chikwatako aje ku ground buli yali sente yomwe omusoro asaswe tukaba transparency tukaba okuvaluinga sente ne tukaba okuwa munaruga zawo omusoro era yakyasi sawa zino twaka collectinga 85-90% omusoro bawa lock service tax bawa pay as you earn ne bawa revenue binji nye bisasulwa.